Abantu bano betusanze ku kyalo Kasonga mu ggombolola y'e Bukinda mu disitulikiti y'e Kikuube nga bawangalira mu busiisira buno bwe bazimbisa essuubi kati emyaka 13. Bagamba nti bagobebwa ku ttaka lyabwe aba ofiisi ya Ssaabaminisita ne basindikibwa mu nkambi y'ababundabunda e Kyangwali nga n'okutuusa kati tebannayirirwa. Tumaga bona ngu batugarure mu mataka gitu ebyo batumaga tibabikoraga nani nkusaba oize tuyambe otuhe mu kampu twabonabona twafera muhanda turikubonabona. Abatuuze bano batubuulidde obuzibu bwe bayitamu mu mbeera eno gye balimu kati. Amaizi agatukunya tukunywa bigaana omuswija gure kumaraho abantu enda zikurugamu abakazi bakutwala enda nizirugamu abana nibazarwa batakahikire andara n'amafuka tugahekira hamabega turi kuza kushaka ekyamaani turi kuferwa abantu tukaburaho kubazira. Kati abamu ku batuuze balumba RDC nga balumiriza abakulembeze baabwe naddala b'oku disitulikiti okubeera emabega w'okugobebwa kwabwe kyokka ne batabafaako. Ntweterere nduru mwa president ntumusaba obuyambi habwa ofisi ya OPM kutubinga amataka gaitu netwolekesa mu gavumenti niye baragire ngo bagazihya kampu kandi babeiha omugazihya kampu bakakwata ebanje bete batubingiremu bapangisamu abalimi b'ebikyoli. Abakulembeze beeganye ebiboogerwako nga bagamba nti ensonga z'abantu bano zikyakolebwako ofisi y'omukulembeze w'eggwanga. I have finished that report. I can't tell the details, the contents of the report, but I'm sure the report will help to guide the president on the decision to take. But me, I believe one day, one time, those people will get justice. Ekyokulumiriza abakulembeze okulemesa enteekateeka z'okubaliyirira nakyo bakyegaanye. Branding we who support Hoima Sugar as the land grabbers. That is very misleading. Wabula bano bagamba nti ekibbataka kisuse mu kitundu kyabwe nga basaba kinogerwa eddagala nga bukyali. Babatuuze bano batubuulidde ebizibu bye bayitamu. Abaana bitu tibakushoma okubona bona turi mu gisharu yimbeho mbeera nindi kwenda gavumenti tuyambe itugaruze mu mataka gitu. Kati bano baagala omukulembeze w'eggwanga abayambe bataasibwe okuva mu mbeera eno.